Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Bana inga chitalonyo makono, mkano chagimu na. Chitalonyo Uganda, chitalonyo, chitalonyo chamu ami kato. Bade sampuri zemba vule ya kantikatono. Akukubanga tumoninga mganda wafi, mwami kato, Lubwama. Akato Lubwama zawade mkwano gwange, nga menta wange, nga chitange, nga mzei wange. Enyimba ze nyimba, nadale ze za nyambo kusomo kama wanga, bantu wangi tibaso kazitegera. Na ye mwami kato ya zitegera, irana ampita na ngamba Eddy genda maso. Era babadde balaba bu video bw'engeri gyanjogerako mu ngeri eyo annyonnyola bulungi kyenkola na lwaki nkikola na lwaki ntusiza we ntusiza abadde akimanyi era ng'agezaako okungayidinga njagala ntwala akakisa kano okusiima buli omu ali wano n'abo abagenda okujja obuzi okulaba nti tukungabagira wamu nsiima nnyo Mukama ku lw'obulamu lwa buli muntu ali wano era nsaba Mukama atukwatireko buli ali wano abeere mirembe tusobole okuba nga tuwerekera muganda waffe n'okumukuumako mu bitiibwa ekyo kisiimira nnyo Mukama n'okugimusaba atukuume tusobole obutafuna buzibu ate bwe tutera okuwulira mu bantu ababa bagenda okuwerekerako abantu kubanga ne tulina gye tulina okumutwala nga tumuwerekera naye essaawa eno nga sinaba bawulira kapakeji kennyini ery'okuva mikwano gyange abayimbi benkulembere saawa eno nina obusungu bwe njagala okukakanya eri muganda wange abadde wano munnange taata wange tonyiiga lwansonga ensi eno gy'olaba tulina ebintu bibiri tulina ebintu bimeka tulina ebintu bibiri tulina sitaani ate tulina ne Katonda sibe kiri Katonda alimu mirembe ate ennaku eri mu kunyiika mumpuliriza ku baganda bange tulina ebintu bimeka Katonda alimu ssanyu sitaani alimu nnaku omuntu yenna ng'olina olutalo olw'olwana making a sure nti oyogeza olulimi olukakkamu Katonda lwategeera okukunga abantu bakwegatteko mu lwanire wamu naye bw'oyogeza obusungu njaba kuba njaba kola kino njaba kola kiri abantu obo bagoba buki bugubi fendo tuli bayimbi tetuli bapolitician naye bw'oba olina meseji oyagala okutugamba nti banaye waliwo kino kyandibadde kirungi n'otuleka ne twegatta wamu n'ojja n'okwata akazindaalo n'oyogera naffe omulundi butya naye bw'onatutiisatiisa obutiisatiisa oba otugobera wala tosobola kutugaana kwegatta kubanga mu bwegasi mwe muli amaanyi ebyo nno bigambo bya Katonda okuviira ddala mu Bayibuli ne mu Quran bwabanga waliwo federation ey'ab'omupiira nga waliwo ey'aba netball nga waliwo ey'ab'ebikonde fe abayimbi lwaki oba otugaana okwegatta tuba twakola ki fe tuli bakwano bo tuli banno bw'oba olina ky'oyagala okitugamba kitugambe mu buki ne naffe leka omulimo gwaffe tugutegeke gube mutegeke olwaleero ababooda booda bategeke tosobola genda n'ofa nga pakinga booda wantu n'okola olina okusooka n'osaba oluki tosobola genda mu kikuubo n'oteeka obuteesi dduuka tosobola genda mu katale n'oteeka obuteesi mudaala n'okuyimba muleke tukutegeke tusobole okufuna kuriimu ng'alina gye tukoze eki tubeere n'omuyimbi ng'alina ID emulaga nti muyimbi ng'alina IPI namba kwasobola okuba kati ndina omukulu okuva mu upya lesono yomupya gwe bataddewo ne tugenda okolagana naye kwafunira akasente ke omuntu abeere ng'ali recognized mbadde nsaba mwawule ebintu by'okuyimba kuno ne politician n'okuyimba mulimu ng'emirimu emirala bambi mukuggyemu politics temuteekamu politics fe tuli baana bamwe tuli baganda bamwe tusobola obbakolera buli kyemwagala senga mba mutumatiza temukanga bukanzi siwe kiri tuleke twegatte twogeze eddoboozi limu tutwale eggwanga mu maaso ebisigale tujja kukola ki tujja kubira abantu eyo nga tuvudde Mukama wange era mbadde nsaba ejjompe kafuba kubanga okulwana si y'ensonga Kookie no baŋŋambye jangu nkuwe haaga obusungu obwo kakkanize ndi muganda we
Aha, mukama yiba. Okino. Jangu sebo zaku misi. Jangu sebo zeko tyao. Ensi obusungu tekole. Bane mukubireko pokino nga wajja. Ni sesizi fire. Aje fiwe kaha aga sebo ensi tekola wetu. Ensi ya mirembe kwa mukama jambo na chi. Ono pokino. Jayangala. Mwema chenge na mukama wangu. Nze ndi muganda wu. Nibe kaba kapna katunga tika nawa kutandika mbele. Boka boko lo gero kula na nakwende kachari yonka. Kupia kafuba, kupia kafuba. Kupanga na nye muganda wu. Fena tulimu struggle mbele za fe. Jangu tuogere, tukilize tuengata wa imbi banji. Mujemu tukonvisi inge, mutubuli lwachi tuinoko na mimanga. Banga te mtugana kenga, tamuja kwa mkeza uri. Aha. Divided we fall, ate united? Together we can, so mkama kumu sa mwana wa mwana. Mba, njogeri raba hibi menchikiri raba. Mwami nseleko mkama wange, muganda wange, kwagala nyo. Nangi nze musuza sebo, kwagala nyo. Iranja galoku kakasantinze, nabate masaka, ngebele netuka o. Mzeo mkubantu iwa soso kuhiro kuhikira. Kumanga kato, mzade wange. Nina bate walida nitandikira o kumanga mkulachi, mzija. Yesu mwala chindi wano. Muno mkolo kugenda kuba kaba imbi. Haba suka mwina mwita anu kama wano. Era hacha. Mkuna burundi. Era banji bacha jamu chaba laba. Munange tuagana nyo katoku baba devasa tayironga. Febanji ainabi atu singa. Abade mzanyi, abade mna maulile, abade muimbi, abade politician, abade vasa tayiro. Ate mutale tu muntu wali vasa tayiro. Yekabaka. So tubade tumwenyumiriza munyo. Tuino kubera unyo. Kwa Uganda National Musicians Federation, tugenda kubera ho, nadala ku National Theatre, yatusaba, mchiramo chenga, muli moku muyimbira. Tugenda kuyimba, tucelebrating, abayimbi abawera makumi atano, bane nkaga, nensanvu. Tugenda kuyimba ku National Theatre, nga tumucelebrating bulambwe. Tugenda chikolera chitwacheyame. Tuli bakubi babivuga, tuli bayimbi, tuli bazanyi, buli kimu tugenda chikola ku National Theatre, nga tuwerekera Muganda waffe. Mu art kubanga bade artist sebo echo nchikuli na mazima era tujja kubayo ne package je tulete ya wamu okuyamba kubyenteka teka zo kuzika no kubanti na bantu babeerawo mu mbeera yonna ekirala nze nganze ne muganda wange bali runo butundo kwanga tushika ne bana wandi okukono nze nja kusobola kuwa yo nganze omu nja kumira kuwa yaka kadeka gine katamza kubiri mu muganda wange hanso ndo yobu da inzo tokira Naya yudhi mituwari atano, naya gale. So, nabala nabacha ja, guno mkoro, tuino kubanga, tukutuwa lambazo kwele kina muganda wafe, mobitiwa, echo chituka katako. Baka mabanga, abazi okubanga, tukumbwa gira wamu. Mbaga ambe chetuchimu. Ntio muimbi mumukiriza, abere muimbi, aba imbile nyimba, ebyo bufuzi, wanaba sazeo bingira, bingire nga iye, nile kumulimo guno kwetu, ugolimu kama wawo kusa. Thank you so much. Ah, simo ni banya. Dirisa Kenzo.